Esonge dala al-hirs ala birril walid okurunkana okubera no mulugube bangalo lyonna ala birril walid mukurongosa mukuiso obulungi omuzadde balese wano omuzadde omutebalese babiri kuno hadithi elimo mu yenna rurunkana mukurongosa eri mama we yenna rurunkana mukurongosa eri kitawe kwejjano bero jifunye fenna twetunulemu lwayo tubera ku WhatsApp tuina amasimu alhamdulillah tuina ba girlfriends tuina ba boyfriends tosobola kwebaka nga tokubidde girlfriend wo simu tosobola kwebaka nga tokubidde boyfriend wo simu obanga tomuweereza ka message good night dear birundi omala banga kinga tokaweereza maama wo nga tomanyi weyasuze n'abamutu z'okusaala tetunabuuzaako kuba kitaffe tuz'okusaala tetunabuuzaako kuba nnyaffe tumaze wiiki tetumanyi mbeera gye balimu tetumanyi balya batya basula batya wakoma kuwulira nti alinamu akafuba akatonotono n'okomaolugamba maama alikasaali ku treatment kati yenna alulunkana okulongoosa eri bazadde we batugamba nti fahuwa awsat abwaba aljanna ekyo nno ogwomulyango gwa Mecca ti ogukuyingiza ejjana yenna akyabalina nga bakyali balamu so naawe abalina nga baafa teweeyibaala nokyasobola okulongoosa gye bali wadde baafa so okulongoosa eri omuzadde nsonga semasonga egenda okuyingisa ejjana bagambye huwa awsat abwaba ogwomulyango gwa Mecca ti hadithi eva ku Aisha radiyallahu ta'ala anha agamba nti anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam mazimu mbaka wa Allah okusaasira n'emirembe ebeere ku ye dakhaltu ljanna yayingira ejjana tumanyi mbaka sa sallama yagenda muggulu ne bamuyingiza ejjana kakati mukuyingira ejjana fasamia dhalika lbirru kadhalika lbirru yeye mbeera eweewa omuntu alongozeza eri bakadde be yeye mbeera ewewa omuntu alongozeza alulunkanye n'alongosa eri maama we alulunkana n'alongosa eri kitaawe olwaleero twetunulemu abalala tubavumira ku social media n'abalala tuvuma bakitaffe nga tetumanyi n'abalala tubavuma tumanyi kwombaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba la tasubbu abuk tosumanga kitaawo tebukeranga kumakya n'ofulumya ekigambo ekivuma taatawo basahaba bonna ne bamubuuza ani asobola okuvuma taata we yani asobola okuvuma nnyina baka sallallahu alaihi wasallam n'abagamba wovuma taata wa Murushid ne Murushid ajja kuvuma owuwo kakati gwe Murushid wavuma owuwo gw'oba ovumye kitaawo